Yesorati nkulamusiza kwenye mukwano gwange najjo sinzo bango tuuliriza wobale kwekumira ku mayingo gana ga Yugi Update TV era ng'okola ky'amaanyi gwe mukwano gwange ali eyo abali emitala w'amayanja mbalamusizaako nnyo mwenna abali mu diaspora mbatumidde nnyo mwebale egiyo nagyo mutusaako engalo kaakati nno olunaku olwaleero ebya kanso Nalukola MP w'e Kawempe bibi si birungi olw'ensonga nti kooti ensukulumu esasizzaamu ebyava mu kulonda naye nga kino si kipya mu matu g'abantu kuba abangi badde bakisuubira era kino tubadde tukisuubira olw'ensonga nti nno buli kimu ekigenda mu maaso n'okukolebwa gwe ky'oba omanya nti kyali kitegeke waki nkugamba nti nno kyali kitegeke gavumenti okudeployinga security agencies ez'enjawulo ne zijja ne zikola omuvuyo okosa okutuntuza n'okkuba n'okubuzaawo n'okucunya musa n'okkuba bannamawulire byonna byali bitegekeddwa weba nga byali tebitegekeddwa gulowooza nsonga ki eyalabisaawo embeera eyo nsonga ki eyali ekubye bannamawulire baali baagala akalulu kano bakafuule violent bo intention yaabwe yali yakufuula kulonda okwo kubeere violent okusaasaanira awamu wonna kuba baali balaba Yesu okulonda kujja kubaawo naye tekujja kubeera mu muvuyo violence kati baali bagaala violence eyo nga bagyetaaga kubanga nga yeyinza obbakubira wiini etya wawe eyinza obbakubira wiini awo nna ngenda kuba nga ntuukawo nkutangaazeewo gwe mu ngeri gy'otaategeerawo kati oluvannyuma lwa gavumenti nga yeegase wamu n'ekitongole ekya Electoral Commission okukkiriziganya ne badeployinga security agencies ne zitwala n'omulimu n'activities eza Electoral Commission gyanditutte n'osanga nga security agents be bali mu bikola ate singa kaakati osanga ekitongole kino ekya Electoral Commission singa tekyali mu pulaani ya buli kimu na muvuyo buli kimu gwali kugenda mu maaso kyali kijja kuyimira kikomeko ku ba security ng'era kirangire nti tewali nsonga lwaki badeployinga aba security agencies wabula bwe baababuuza waki security yayiiriddwa nti byali byakwerinda nga batya nti akalulu kayinza okubeera violent kyokka nga security yennyini yateekawo violence mu kalulu ako tubijjukira bulungi nnyo era lwaki kooti wano wenjaki kooti esazizzaamu ebyava mu kulonda kooti ensukulumu egamba nti omusango gwa Farida Nambi gwe yawaaba n'obujulizi obwaleetebwa nti waliwo polling station 14 ezitaabalibwa mbwera ng'ezo Farida Nambi zaasuubira okubanga singa baazibala yandibadde aleebyaleebya Erias Luyimbaazi Nalukoola oba okategedde akantu ako kati ekyo baakirekawo intentionally era walaba ndowooza obulwo tebwabala bwa nsonga emu nti poliisi oba ebitongole ebya security agency byateekawo omuvuyo ne bitandika n'okuyiwa obubokisi obw'okulonda buno obulwo bwali bulondeddwa ne batandika okuba nga bayiwaayiwa obubokisi obulwo intentionally ng'eno ne kamera zikwata ye byonna baali babyagala bibayambeko mu kaseera nga kano ke babaddemu mu kooti oba onfuna bulungi nnyo baali bakimanyi bagenda kufiirwa tebajja kufunamu naye nga bebakimanyi baalulinga awutu mu kooti kijja kulaga ekifaananyi eri bannayuganda nti ne Farida Nambi yandiwangudde mu Kawempe so nga kino kabbiro ekibiina kya National Resistance Movement okuwangula akalulu mu Kawempe ekyo kyo kye njagala omanye kati tewaaliwo ngeri ndala kati wano bakulaze nti nno waaliwo omuvuyo era baagala kukulaga kuteeka muli nti Farida Nambi yandiwangudde akalulu singa polling station ziri zaabalibwa kakati kiki baagala okulaga Nalukoola ebamusazizzaamu akalulu ke ebyava mu kulonda ebabisazizzaamu kikulaga nti ki nti oba oli awo yandiridde singa polling station zino zaabalibwa obulu buno obukireimingibwa kakati bo tebaakifaako nga bakimanyi ne wanaaba afuzeeyo ajja fugayo emyezi gye nga giigyo okulonda kwa bonna kutuuke kati tageti yaabwe yali mu kulonda kwa bonna
mu kulonda kwa bonna we bagenda okubbira akalulu n'omutwe yeewuunye. Lwaki? Bakimanyi nti kati olwedde bamaze okuruling out, bamaze okukiteeka mu bannansi nti Farida Nambi abadde n'obusobozi obuwangula kubivudde mu kkooti. Kati kkooti yeekereiminga nti singa polling station ezo 14 zaabalirwa osanga Farida Nambi yandiridde, naye nga Farida Nambi teyatuukako wadde na ku kkoota ya Bululu obwa Elias Nalukoola. Wabula kati bo balinze mu kulonda kwa bonna mu general elections. Lwaki? Nti general elections zinaatuuka ensi yonna ejja kuba efokasinze ku polling station ku gundi ku balonzi bangi, bajja kuba tebafokasinze ku kawempe. Kitegeeza bajja kuba balina advantage, chances nyingi ez'okubba akalulu n'okulangirira mu ngeri nga gye baagalamu mu Uganda. Oba okitegedde? Akantu ako okategedde? Kati bino byonna byolaba ebiwalaba byali bitegeke, byali bigendereddwamu okutuuka ku point eno nti Farida Nambi yandisobodde okuwangula naye, naye nga yali ayinza kuwangula atya ne bandizibaze nga walabira ddala ng'ebitongole security agencies ze zaagenda mu maaso n'okuba nga ziteekawo violence n'okusamba obubokisi bw'obululu ne zikakasa bulungi nti no polling station ezimu ziteekawo emivuyo zireme kuba nga girondebwa. Ekyo simanyi oba okitegedde bulungi. Kati ke kakodi ako ke bajjiramu. Wabula kati target eriwa? Target eri mu general elections. Focus yonna bannansi nga mugitadde mu bululu obulala. Bo bagenda kubeera nga bakukumpanya baagala ekifo ekyo ekyakawempe. Simanyi kiki baagala kukolamu, neggwe ky'obumanya kyo bakyetaagira ddala ng'ekisoboka. Oli ku Yugi Update Civic osinza obba ng'otuwuliriza, gwatanatwengako kirya wansi waliwo ekigambo subscribe kikooneko obeere ng'otweyungako. Mbaagala nnyo bannange. Osobola okujja mu comment section okusinziiranga ku ndowooza yo nga w'ogiraba. Newankubadde Council Nalukoola bagenze ne bakola appeal mu High Court ku ebyo ebyasaliddwawo ne kkooti tebabikkiriza. Ng'olowooza ki ekiddirira era bigenda kubeera bitya?